tugenze kusula egamba nti ejjembe lumbe lwa kirago. Ejjembe ly'ente, erya lubaale, erya ki? Mugala bintu by'amayembe bino nzaagala. Agamba bw'ati, eby'okusumattuka kalabba buli kadde mbinyumya nga lutabaalo nga n'abandi byabatama olw'okubi eby'okubiba wayizanga entakera buli wentuula nga ndukoleeza n'ekyavaamu n'abamu okunkazaako erya lumonyere ng'omulere gwa Ssuuna olw'okunneetamwa n'okubiwuliza nga bano bannaffe batwazirwanako baakako. Naawe baakutama nange nno bantama batwazirwanako. Bazirwanako tunaalyanga nalima. Munnange mba ndi eyo mu kukunsa kidima yange ngenda okuwulira atukowoola mu lusuku. Ti abaffe abamuno abeeno wuu wuu muli buludda wa. Nga nze omugenyi atazunza njuki. Enkumbi nagita mangu ntere ngoberera mpita. Jjajjange yafa talaamye. Munnange amaaso gaggukira ku mwannyina wa zaagula mmere. Oli bwe twagatta emmaali eyankuba emabega w'emitayimbwa lugaba amale azze ebibye. Munnange omutima gwangwa wala nalowoolereza muli nti era maama lubadde nzizza gwaki ate lubadde maama bunkeeredde. Omunaku waabwe nga mbonaabonedde mu nsi muno ng'eyabba endeku mu ssabo. Mwanattu namulamuzanga n'amameeme we gankubagana. Yakisomera mu bbaasa anti ng'alaba mutiddemu. Kwe kunneesookerawo nti baaba bw'atyo nno bwe yampitanga. Totya siri mubi nzize kukulabako nkukulise n'olumbe lw'ekkomera anti bukya oyimbulwa gijina emyaka esatu beddu sikulabangako. Kyekinkeezezza ntere nkusange nga tonagenda mu gijjo. Mu ssaawa eyo munnange nakowoola Naalongo eyali mu kubyala, ekigambo kiba kibi ekyo, eyali mu kubyala, eyali abyala. Eyali mu kubyala kiba kifu. Eyali abyala ebikata bye ebyali mu kisambu kye eky'emmanga. Mukazi wattu yajja kasaabuuko nga n'essere bw'amukutte ku lugoye. Bw'andaba nnyumya n'omugenyi, yatandikirawo okumwerondalondako ng'eno bw'agamba, owange, ntidde nnyo ebitagambika, ndowoozezza nti ofunye omutawaana. Mma, nzize nzenna mmemberedde ssere ku kadde, mpozzi ng'ompitira mugenyi. Wamma mulamu nsanyusa nnyo okukulabako, eradde maamu nyoge bwera malamuge kulika ekkubo muli muti eyo abeeka batya? Yee mulamu mwatukyawa bulala, maama emyaka gigino gyonna toyisizaako eno lubu lwa kigere, nkiwa n'abaana bo tokyabajjukira n'amannya, naye mulamu tewandibadde ggwe munnange n'otukyawa otyo. Yali akyaleekeeza kigambo kuleekeeza nno kibi. Yali akyaleekeeza ng'enkola y'abakyala, si nkola y'abakyala nze nga sireekeeza, twala eri. Bunga enkola y'abakyala bw'eri, ye kale katuleekeeze kubanga baatugamba tulina okufulumya ebigambo 7 olunaku. Era bwe biba tebiweze, abasajja mutusaasire kubanga omwaweebwa ebigambo 15. Kwe kumuliirawo ekimuli nti ye owange ggwe ewuwo gy'osiiba gw'omuleese ajjanga ewuwo gw'oyanirizanga. Wamma mukazi wo kagira akutwala eka nga nange bwe nnona enkumbi yange ku lubimbi. Anti Abaganda otumanyi bwe tuwanuuza nti kya muzizo okuleka wakati erudda ngawudda nga walime mpozzi nga weeyolera ddogoli n'akutta. Abaganda nammwe ate mutulekese. Kakati okuleka olubimbi wakati mbu nga neeyolera eddogo, kati awo eddogo livaawa. Mutugambe nti si kirungi bubanga bunafu. Naye okuwanuuza eddogo lino nedda. Munnange nga babuliddeyo neefumiitiriza muli ekimuleese. Bw'atyo nandeka mu ntuuliitu y'ebibuuzo ebyanzijiranga mu mmeeme yange etabikkulwa. Olubimbi nasaawula lusaawule ntere mmanye ekimuleese. Munnange omukyala
yamubandagalizaawo ku misumaali omwali obutiko obubaala n'omuzigo omuganda. Twabimiringusa ng'eno bwe tunyumya ku kino na kiri, naye nga semazeemu nga guno gwe bayita ogw'oluwaawo, anti abalya mmere obamanyi, gw'ogayungiza yakweyitira nalyambe, ate ne gw'olulambuza munnange era yalusalako. Okuwoma nga kuwedde, omugenyi yeefuulirawo ow'entanda entono, bw'atyo n'asumulula. Yankulisa ebizibu byonna ebyantuusibwako mwannyina, n'alunfuyirawo nga mwannyina oyo bwe yagula amayembe. Bannange, bwe yagula amayembe aga kifaalu agafenkenyeza ab'ekiko okubamalawo ng'anoonya obugagga n'obuganzi, yansaba mbu mbasonyiwe nti nsaana nkimanye nti ezitemu okumu zaawukanya emibala, oyo mukulu waffe zaagula mmere musajja mubi nnyo gye yaddugaliranga enziiziiri n'omutima. Kanaawe nnyabo, abaddugadde ng'enziiziiri lwe tutaayite mu bantu kubanga twaddugala. Maama bagambye nti buli yaddugala ng'enziiziiri omutima guba mubi. Tulekese naawe ate. Gye yaddugalira ng'enziiziiri n'omutima gwe. Omusajja mutemu nnyo, eyeeyagaliza buli kalungi mu nsi muno, ayinza n'okukutta ng'omulaba bw'oti, atera akunyaga ekyowakwegombyeko mwana wange. Olw'ebintu byazaakola abantu luli bedda ne bimuddira munnange. Emirandira gy'olumbe giva mu nnyingo. Ku nkomerero teyakusasula mu kyakwagala kukuggya mu nsi, tuwulira n'edduuka kati lyamulemerera ng'amabanja gamukomaana mu bulago. Abantu ttomooni abamukubye mu mbuga z'amateeka engalo zino ntono. Looni za bbanka zimukoma mu bulago. Olugambo lw'abakazi anti oluwulira mbu baagalana kulimutundira ku nnyondo baliggyemu ensimbi zaabwe. Obwo obuganda bw'ennyumba bwe yazimba ku lw'entebe eyo nayo baagitwala anti talina namusuula mukono, takyalina wa mukwano ku nsi. Olaba naffe ab'ekika twayawukana naye nga baakigwo. Tumutya bulala, omusajja nga atuyunzeemu emiruli egiwera. Ku nze ate abadde atya? Sebo buli aneefiiranga nga naye mumukonjeranga bwe yamusse mutere mutuukiriza olw'omuganda nti omuganda teyeefiira. Ko ye nti mwannyina nkubuulire, naye abakazi olugambo, mwannyina nkubuulire, oli bwe tuli yonka twava wamu we bwe yalita nze ne ndikwata, kale mwogerako nga mutegeera bweso. Omusajja yagula amayembe ga kifaalu mbu agaggawale ayitimuke nnyo, naye gy'akoma okuzaala ennyo n'okusinga amayembe agaasooka okukusaba ez'amafuta gy'oli galina masundiro gaago. Bannange, kaza olugambo. Munnange gye zikomye okumusuula mu ntata nga yeerabidde nti okulya ennyingi si kuggwa maddu. Gatuwuseemu abantu bataano balambirira. Tutambudde n'ensimbi ne zituggwako nga buli kafulu atulagirirwa okumutuukako atugamba omuntu omwoyo nti ye yaleeta akagembe kakanaaluzaala akatulya okutumalawo. Ku nze eby'abantu nno n'obigenderako otyo fa. Lwaki ogendera ku by'abantu otyo? Nga twogera eno bwe tukonjera, oli bw'awulira ekiwulire akikunyumiza akirunzeemu omunnyo n'ebinzaali. Gwakinyumiza amwefuulirako nga ye gwe kyatuukirako ddala mwene. Ko ye nti ssebo mwannyinaze nkubuulire, ntegeera bulungi. Siri mutamivu newankubadde ngunywako, naye siri namulalu nti ngudde akazoole. Oyo kitaffe gamuwuutira na mu buliri nga busaasaana, oyo ne yeerabirwa. Oyo nnyaffe yali mu nnimiro eyo gye gaamusalira, twayoola muyoole okumutuusa mu luggya nga mufuuwa jjo.
Abo bato baffe okwali gugwa ne mukulu abuuzibwa oyo naye ne gamuwuuta. Okwaliko ne muli nsike gamulesa amabujja abiri. Naye abakazi mwongera olugambo. Owe wange munnange kabula kataga munzitire. Siba kumuddusa waza gudde zitya singa kati ndi ku bwanna mwandu. Yalaba gamulemeredde nga nekyaga mulesa si kyegamukoledde kwe kugatusindikira gatuwuute tufe ng'entulume z'oku mazzi. Oyo muliraanawe w'omuddembo gamulese ennyumba ye n'adduka ekibambulira. Kati abundira bundira eyo mu nsiko n'abaana be. Nze kakati ono sitaani nga ndesaawo ennyumba eyange gye neezimbira. Kale tunaabiwulira naye nze kasalina waabwe. Munnanga jjuuzi wano gaagwa ku kawalake akasomera mu ttendekero ly'e Nakawa ery'obusuubuzi ne gakakuba emizizima gy'embooko katono gakawuutirewaawo. Kakazi katu munnaye kasimbayo n'ekitooke. Omukazi yajja n'olugambo nno lwali luwera. Bwe gaamuta gaagwa mu ffaamu y'ente zino zinnusu Bulaaya ezo mwenda zonna cwe zaalalinamukiraawo. Gali ku kyalo gayinaayina geekaaliisa buwologoma. Abo abakazi battu bannyabo eyo mu nnimiro ne ku nzizi. Ananga bino gyebiri akati nga bannange mu nsonyi wenza yo sitaani simumanyi kale nga linsanga ku luzzi nga likola liti. Ngenza kwekimira mazzi ngongolo otya mbukunzizi okubasangayo gabavunaana ogw'obusaatuusi gabasakatirayo kibooko mbu mayembe. Amayembe gali mazibu nnyo olulala gaalumba omwawule w'omu busumba bwe. Maama gaalumba omwawule. Anaake mbu gaalumba omwawule w'obusumba bw'ekibiri ku lw'ebusaabala ewana ewaffe wano ku kibiri siyu. Mbu negamuzinyisa akakyala gamuvunaana ogw'okugeepankirako mbulumu bwe gaakwata ku mukulisitaayo bwe yagendayo kiyumba anaagwa okumusabira gamukongoza bigere nti ogobaani dayiri mbale wiri eri mu baganda banno okudde ekaawe nga bali butoola n'omwawule gaago. Kakati mu nnyumba y'omwawule owulira nti mwawule yasibwako emikono gyakati. Kakati amayembe galumba gati omwawule naye bannaana kino nga si kitegeere. Agenda n'omwawule yali ayawuddwa kukola ki naye sitaani nga nnumba wange nga nkajjalako bino tia mwawule n'awereka. Munnanga okudde ewakaawe nga bali butoola nago geekola ekigenye w'omwawule gaago gasambyesambye abaana n'okubaawo wewenyula kibooko emisana ttuku gaakola effujjo eyo emmere ey'omwawule. Yali ku masiga gajinyugunyizaamu empita. Mayembe gaba n'empita mbi biba biki ebyo gaganyugunyizaamu empita mbi. Abawaka gabatabula emitwe bwe balokompoka batavujja na kino na kiri. Badusibwa mu ddwaliro nga gabano bamagulu meeru ng'ekirwadde tekirabikako mu byuma byabwe. Omusajja wa Katonda yalwegulira gye lutaggulwa mu nju gaagimugobamu omusumba. Mayembe gaamugoba mu nju kisoboka kino? Amunju gaagimugobamu
kirinya mutikka gaagenanga bwe gangongotera mu bbanga ngendo bwe gafuuyisa mu bwengula nti tirikiriki. Maamuno sitaani nga yeepankira gwali ddala ngali nno waamwawule gye geepankira. Olwo ne gaswabula nnyini eyeesisiggiriza mu maka g'omwawule embu agasabira negaswabula ne gakuba eyali mu nju y'omwawule nga asaba. Musajja wattu afukamidde kasabe n'okugoba sitaani gaamukongoza bigere era kootakootera mu gaalumonde gaamukasuukirira ebiyinja kooye nti ntayi wano wafiira muloge. Yaddukawo nga nnyindo yenkata omusumba obusumba yabuddukamu. Bannange wano sitaani bana enjagala ombuulire. Sitaani ayinza okukugoba mu busumba. Habino nga sibiwulirangako. Mbu omusumba obusumba yabuddukamu ataasa obulamu anti engabi eyeewala bulijjo yeekaluba ennyama n'enswaswa etayanula yeereega engalabi omusumba obusumba yabuddukamu. Naye nga kino kisoboka bannange mbu lwa mayembe. Era ddala omusumba ekitala kyali ludda wa? Yatugamba nti musitaani mumukaliremu naye anaabadduka nga ngati ng'omutandika kumutiiti byoti. Nsumba naawe leka ato nswazizza mwawulo nswazizza siya kati nga sitaani. Anake bwe bateekako emikono okugobanga kubanga emikono egyo gituteekebwa gibateekebwako okugobanga sitaani nga mumugoba ku bantu mumugoba mu maka gammwe kakati nga gw'otandika n'okuva mu busumba kubanga amayembe. Munnange omwana n'ajoonyesa atya ensi? Wuwi bannange sitaani ali mu nsi eno yagagula ng'alowooza gali mufunyisa obugagga akyabulina oba takimanyi nti gakwogera gaaleeta n'omuwendo gw'ensimbi gwe yagagula n'abantu beyakatta omusiru oyo okuvuma ovumye lugambo lw'abakazi. Tumunenye mpola yakuza mutwe nga mmale. Omukazi yanseetulira emboozi eyannyanaamiriza ng'eno bw'ajja n'ebiyengeyenge mu maaso. Yansaba okubafunira omusawo emwanguli agabakwatire kakati nga lwaki temuleeta abantu abasabi? Bannange baali ludda wa ku kyalo. Munnange yatuuka n'okukuba emiromyo ng'agamba mbu abantu ye be yeekakasa nti nze omu ku abo anaabasumulula ku mugwa. Yaddukira w'ono namusiriikirira ng'atabiwulidde. Kwe kujjukira olugero lw'ekiyini kibi bwe kijjukirwa amalima n'olwa mulogo w'emmere ye bw'atabulwako gwatta. Nzaani gwe baali banoonya okubayamba eyali ekyenyinyalwa? Munnange najjirwa ebikolobero by'omuduume gw'ekkambaata ly'omusajja bye lyantuusaako mmale mpitire ku lugwanyu obutawanikibwa kalabba. Katonda wa muwendo ennaku zonna. Amiina Katonda mulungi. Namuliirawo ekimuli nga bwe simulina nange bwe ndi omufu omujja mu bintu ng'ebyo atamanyi nnyo bya kiroga ebyo bya kirubaale. Yatulika n'akaaba ng'alaba eyandimukoledde ku bizibu bye nga mwegaanye era mmulese mulwayaba. Yantegeeza nga bwe baali ku mugomyo gwennyini nti tukoze kyonna ekisoboka okugakwata naye nga tuyiwa nsaano ku mazzi. Twagaleeterako n'akulira abalubaale b'omu disitulikiti yonna. Oyo nno naye yatulyako omusimbi n'ente ennamba. Naye gaamulema ng'avulunguta na buvulungutanyi ng'ayozaayanika mu ttaka. Nkugambye gali tegawena. Gaamumegguza ennume y'ekigwo kuula amalungi n'empale n'eyulika ng'eno bwe gamuvulungula mu ttaka. Gaamuzirisa nako. Bwe yadda engulu atunule ku nsaasi ze nga zonna ziri sambala sambala
gazisansiriza awo wonna mu luggya. Gali gakambuwala munnange nga mwango we kavumba. Essaawa eyo gawuutirawo obubuzi bubiri obwali busibiddwawo ku nkondo ku mabbali g'oluggya. Ab'ekyalo beejumba ne baleetayo ku musawo okuva eyo e Busoga eyamanyibwako erya Lwasa Mayinja. Ono yajja yeetenda nga bwali kafuluwaago mu kugakwata. Oyo kye gaamukola gaamukunya alifa kirojja ng'abaana bawankoko. Wannange nga nkulabira mayembe. Ebyo byonna byali baddewo. Naye ekisinza okunneewuunyisa kwe kukwata omwawule eyassibwako emikono ne gamumegguza eri kwe gamba hannange sitaani. Anti we yamala okwetimba omugayire. Omugayire n'ekyo kigambo kya Lusoga. Omugayire ndoza lwe rubugo. Bannaffe Abasoga nti nnyumirwa olulimirwo lwe rubugo. Okusinziira nga bwe mmanyi Olusoga, omugayire lwe rubugo. Kaakati kwe kutumya omuliro mbu waganyokezeemu ku ddagala gaamuke asobole okutambaala. Okugatambala bubeefuke nago. Gaamugamba kimu nti tagalira muli ng'obusajja bwe bulemeeza obwalema okutagalira ku nswa ne budda mu kunenenganira envumbo nti gwe wagisima. Gaamusitula mu bbanga ne gamuwumiza ekigwo ekyamulalambaza. Ssebo gaamwambula n'asigala buswa gaagiranga ne gamutomeza omutwe ku ttaka. Ayono sitani annange omutwe ku ttaka ng'asaala bw'abeera. Olwo ne gamutambuza amate. Kagamba okutambuza amate ng'osimbye emikono bw'oti ngendo bw'atonnyolokoka omusaayi okumuva mu nnyindo ne mu kamwa. Gamwetoolooza ennyumba ng'eno bwe gamusinzittusa ebigwo nkugambye nga ebyetere byekola ekigenyi. Ng'omuyise akubayo limu n'atonta ekikumi nga bw'agenda akifuuwa ng'akizza munda. Bambi oli n'omulaba bw'asaayirira embaliga atera adduka ekinene kya wanga ekigenda n'enduulu. Nga gamaze okumuzinya amateera kyaddaaki gaamuta. Agenda okuddamu ak'obuntu nga yeeraba ali mu bukunyegere ng'enswa. Yabandira nammanju w'ekiyungu ne lye yakwata mpaawo yaliraba nga yeetegula ekibabo. Amayembe gaakyankalanya ekitundu olw'effujjo lyago eritagambika. Ngolo kagaleeta ali mu kwetemera kisaka olw'okutya namungi w'abalya mmere abeeyiwanga mu luggya lwe okwerolera ku bijjankunene ebyabanyugunyangamu obubi ko n'omusulo ogukyuma gusiiwa n'okukira ogw'empologoma. Buli lwegamansulanga gati ne gaduma nga n'okutomeragana tekwerabiddwa. Ekyali wali nga kisaana kwerabirako. Ku nkomerero ya byonna twagaleetera ow'emisambwa. Mufo kyoggaleetera abasabi. Essaala terina kyeremwa. Mwaleeta ate wa misambwa bannange. Kaakati oyo nno ye yagamalamu akajogoli akalogojjo n'akalaakya okugakwata olw'embeera n'eddambu mu nteeko. Abeera nno nga yakolawo nno ekinene kya nnyo. Yasuula busuuzi wali ekiwawangulo ky'enfuluzi oba yakijja wa kisiringi emmengo. Nange saamanya ng'eno bwakooka ez'amayembe n'okwekubira ensaasize.
Waita wono mmeka tugenda okulaba nga binnamunswa bibiri ekyenjuki n'ekyensanafu bijja bigogonnoka. Enjuki zaakikulumulukukako okukiyingiramu. Bwe zaakifumbekeramu endala zo zaakiremberalako kungulu kwonna n'ekyaddirira yakukunulayo eddagala ery'ensaano n'agenda nga bwalikansira. Kuli okuzimalamu akajenjegule akazinyisa atanywedde mwenge. Nga byonna biri tereere kwe kusitula ekiweddeko amazzi n'azitwala azikuba mu nabambula w'omuliro ogwali gwaka ng'ogwali mu ttambiro ly'e Namugongo ku myanga egy'okubiri olw'ekyalo kwe kudda mu nteeko. Munnange nga nkulabira bweteri. Ensi bweteri ya muniino. Mu kawungeezi k'olunaku olwo abatuuze kwe kutaama obuyuki okumumaza emmere nga bamuvunaana ogw'obulogo obwali bubamalidde abaabwe. Baamusanga atudde akasimira nsuwa awo ku kifugi ng'ali mu kuwuliriza. Kigambo ng'ali mu kuwuliriza si kituufu. Ekigambo kiri nti ng'awuliriza so si ng'ali mu kuwuliriza. Ekigambo kiri nti ng'awuliriza. Okugamba nti ng'ali mu kuwuliriza. Ndi mu kulya mmere. Ekigambo ekyo kiba kifu bwefufululu. Gamba nti ndya mmere. Kati bw'oŋŋamba nti ng'ali mu kuwuliriza. Gamba nti ng'awuliriza ebirango eby'akawungeezi. Agenda okukebuka ati nga ku gubinja gw'abantu ogwajja obukula n'ebitottolima by'ebiggo okumwenganga bamumwomeze ku ssekalootera olw'okubagulira olunabe lwa Setaani eyabayunjamu bannaabwe obutooke. Yabandira mu lusuku okubeetegulako bo olimbye balala onoogumazambiro baamupirimpya ejakasameme gyotaalinze naliyo. Omusajja yasimba enkyakya ku ttaka ng'embwa emukwatira nsawo. Nkugambye alula. Omukyala eyali mu kiyungu n'abaana be abo baadumira mu nsuku ze zaabamira si kulwa nga battirwa obwemage. Yatonta abakoli mirambo, kale maama Mukama Katonda alibasasula ebibi bye munkonjeredde. So si bye munkonjeredde. Mazima twasuze ku nsiko obutazindwa mu kiyumba. Obudde olwanyimuddemu buti kwe kwekubira enduulu ku poliisi etereetuwe ku bukuumi. Naye twamaze malusu gaffe baatutunuulidde kiziimuziimu. Mu ddakiika ng'emu nga ennyumba yaffe bagikoonedde ku ttaka. Baatabuka ne basaanyaawo ensuku n'emiti gy'emmwanyi gyonna. Ezo embuzi mwana nkoko nazo zaawujjibwa ne ziriibwa. Ebyennyumba byonna baabyegabanya. Abantu beekola ekigenyi. Mazima eryokanga n'etonnya. Mukama yazza bibye obutatuttira mu muntu awo si ku bantu bali abaali bataamye obugo. Nga munnange nkulabira abantu obutaggwa kweguzaaguza mayembe mbu banoonya obugagga. Obugagga bwakaka ate enkomerero ya byonna bwe gabalemerera ng'olwo bagasindika mu basaalumanya okubatugumbula. Amayembe mugatye ssebo gaasattiza ekyalo luli olumbe lwa kirago. Okugeesembereza kubeeranga kutakula mu kibatu kya mpologoma. Jjukira omusajja ono gwe tusomye yaleeta bino ebyokoola ku kyalo ebyatta n'abantu. Ye musajja yatigomya munne n'amusuuzaawo n'edduuka nga yagala obugagga kati bwe yeerowoozaako okubeera n'obugagga obw'amaanyi buli kiseera. Bino bye byamuviiramu. Olaba enkomerero munnange buli lwe weesembereza sitaani. Sitaani tagaba birabo.
Santa ina mwana wa muntu gwa yagaliza kirunji akukwenya kwenya wano mwana akulaga nti akuwadde ebirunji na ye teri sitani kirunji kya wa mwana wa muntu lwa kwa bantu kyabalemo okutegeera. Sitani teri kirunji kya wa mwana wa muntu. Kati bino bya yabireta nyumba ajizimbye bwali Buganda bulamba yonna bajukona ne bajisanyawo kati yafuna muchi.